Muchachi kati obuvubuka obuli mbuvubuka vubuka kakumule tikamanyi na kye kali buno gundi kingo babuusa tuliridda wa nga tebamanyi gye bali ezo ze categories ezisinga ezasigala muchachi n'abaamaanyi mwemuli kati banyiise kubasa kingo lwaki ababuusa kingo yategeera abavubuka ng'ensi tennaba bategeera tibabeera awantu nga tebamanyi gye bali era ye ayogerera firimu ye nga bwababuuza tuliridda wa bakulivaisinga ekifo we bali ayinza okufubutukawo n'akwata kkubo ddala kama waffe yeebazibwe